Alright, mbeba zako mwena mwena, batu agade mkasera kano, kwa buzibu, akesanyu, mbeba nga teba nae mtu wagida, bane tusima uongira, mwe bale kutu wagida bantu bafe, nzeke ni media okubante ate nkuweleza show eno, nga ndi wamne mwami kadu mkasa Simon Peter, hii nkolobo jo, bamu ita omulunga miawe mikolo, simu ogezi, sofe tuliko kubawa, kubintu bya mikolo information kubawa bipya kubalavula kubawa magezi ngeri jemsola kutambuza mbintu bineno nyongera bajo kizanti no tuli ku Mount St. Peter Junior School nakola leo tuchadde welawo tugenda okolera show ya fire nakola lero tuli buyala otuke buyala wali ku stage ngo okwate chikuba ekikirire ekyo ekyettaka ekyo ejo sanga Mount St. Peter Junior School buyala ngate isomero lya primary tuina section zizo nazo naleta omwana gwe muganda afaliye bweru tuongera okugamba nti soso tu omwana obango laba abantu bewalekera omwana tobesiga kwatu omwana otuina boarding section tuina kee nungi tu omwana o emere tulya mchere tulye enkoko obugati ku breakfast we tulyako ku maji kwegamba dai tena tujibalansinga Mount St. Peter Junior School buyala beba tutekamu sente ate nyongera kujukiza nti Ken Media is one of the best production in Kampala here and Uganda beyond. Tusanga Mengo opposite such a primary school. Tukola photography, videography, atene tuberanga tukuwa graphics designing, digital marketing. Yosoro banga olivwe, nguyaga business yo tujitutumulenga, tukozesa omutimbagano, twesige yefeba kabeja. That's why we call ourselves a digital production. We are proudly sponsored by Chief Motors, Baliao Mengo. Yosoro basanga ewa bakuli. Chief Motors osogule motoka yonna gyoyagala yonna gyeweetaaga ku Chief Motors empya enkadde ate ku affordable prices kansembyeyo kano munansonyiwa bannaye naye nga ate bino bye bitubeeza okulaba nti nomufuna information ate naffe ne tubeera nga tutambula nitusobola ogula kamera ne tulikoding ebintu byo ne tubibawa babayita ba Jumal Real Estate balina Chifuma balina ettaka Wekadama aliye weru nga agenda kola, akasente kakwate bulungi. Kwa hivyo tuwazile soku vaku milioni muna ekitundu okudda waggulu. Bali ya unachifuma, waliwo politiza wezili mayanga yanga, na umumu natu inamu. So Jumal Real Estate basange na chifuma, gula poloti yoko affordable prices from milioni mchitundu okudda waggulu. Nkubira kusimu, njia kuwe namba ya Jumal, property consultant, oba real estate. Tukuletele, tukuwetake dunji, tukutuwa anolambula angabu oya gala, nola wakutake ili rio mlembi. Njoke Devinji, kamba we, mkolo bojo. Kadu mkasa Simon Peter, mwagezi wa mikolo, atefecho tuachile ntuganti, ye mulu ngamia. Mkama wangi? Wangi sewa. Nko mbuze, kuu. Tuveira mpula mpula, batu kubiriza nyo, aba kule mbeze. Toko langa mlimu gumu, wabu ya galo bula mbuensi bukunyumire. Guliwe guku atago badoliko, atebi nubirama. Ebiyono webiku atamu, atebi langa bita ambula. Mkusanza kusomereri mu? Eee. Nindoza ateka mwami kadumu kasa? Yes, sebo. Yatandise busomesa? Sebo, ndi mutandisi wa somero ya Mount St. Peter Junior School, Elisangi Wewiala. Wanowe tutudewe njini? Kumitie na lodi. Akawe wakempuli la miti wano kompa mbiyeli. Ziri kilomita kuminanya, okuve Kampala. Wekasito tuka Ewiala. Ewiala uotuka o. Awali ebibumbe, ebyali byazimula mugwanya. Gwagabuga bimutwale ku Mount St. Peter Junior School. Ebintu byenzize nga nkola mu nsi, njagala mbiyigirize emiti emito. Bisigalewo kubanga yagala akkiriza oba gaana, tosobola kumala kubeera ku nsi, olaba n'enfudu naye etuuka n'efa. Ate nsi yakkiriza nti oli musajja ow'enkulaakulana ayina ekyokulabirako abantu abalala. Weewaawo. Essomero lino eno. Oyaniriza abaana b'ekisulo Mount St. Peter bafa bali ebweru ngoba oli awo yagenda okukola naye nga te bawa ssente bali andye ebimu ku byankoza enteekateeka eno abantu bangi abagenda emitala w'amayanja abagenda ebweru naye nga abafamire bafuuka engo nga bafuuka ekyambika naye ng'omuntu waba nga ayagala okufuna waawo omwana we nga wateeka omwana we ng'asobola n'otteekawo etteeka weewano ku Mount St. Peter Junior School era abaana b'abakama baffe
abali ebweru abali mukukola emirimu ebweru eyo bankoze obulungi obutagambika abali mu nsi za abawarabu abali mu nsi za abazungu bankoze obulungi obutagambika oinako kukubona abana nga bazadde bawe bali mmetala wa mayanja obuuza ku sekanto amalibu asenya otyo abaana mbalina nnyo era tubalina wano bangi nga babeera mitala w'amayanja nga naye tuba tutuuse okuwummula abaana basigalawo wano bagenda nga bamama bali bweru naye nga omutuuka okukkaanya kwe twakola endagaano gye nnakola nabo olimpa omwana wange nga nkomyewo oba ye ali bweru kumala myaka etaano oba myaka kkumi yensonga lwaki nti nina okuteekateeka omwana nga ajjudde mu ddiini mu buwangwa bwe ng'omuntu ate ne mu mbeera z'ensi Watunuulira essomero lino yesebo liri ku musingi gwa ddiini ki tuli bakatuliki tuli bakatuliki abeerubaga kaŋŋanka konko amadiini amalala temuganiriza ate wootunuulira ebyawandiikibwa naddala mu busiraamu baagamba nga temboolagananga mu madiini wadde mu mawanga wano eddiini ey'obusiraamu esomebwa nnyo buli ku makya ate n'eddiini eyenzikiriza y'ekikulisitaayo esomebwa nnyo buli ku makya abapulotestanti weebale nnyo tulina imaamu tulina na amiira kati ate wano n'abakatuliki omusomesa waali abeerawo naddala tulina omusomesa waffe bamuyita musomesa muyanja abeerawo n'akwasa omwana katikisimu omulembe gw'ensi oguliwo teguliwo nti nno madiini teguliwo nti mumawanga wabula guliwo nti buli mwana eyazaalibwa katonda n'amuleeta ku nsi n'amuleetera mu ddiini ye ey'obusiraamu mutegekere ekyo ne allah agenda kukusasula gwe yaleetera mu nteekateeka ey'obukatuliki muteekere ekyo gwe yaleetera mu bakristaayo muteekere ekyo okulaba nti tusobola okutambula okugenda mu maaso ndaba mu kuggulawo essomero bafaada baaliwo babishopu nabalaba weewaawo nekindaga nti essomero lino lijja kuba lyamaanyi ddala mu maaso ssebo weebale kusiima amina taata kakati abalungi abatulaba mwebale nnyo okuba nti ate mutwekuumiddeko mwebale kutwagala mweneebaza baganda baffe mwenna abakyala n'abaami abali mu nsi z'ebweru nga musobodde otuwagira nemutuwa abaana bammwe ate netubaleeta ku Mount St. Peter Junior School omuzadde neyeewaayo n'aleka omwana we n'amukwasa Mount St. Peter Junior School mwami Kaddu n'abeera naye n'amuteekateeka mu mbeera y'ensi ey'okusoma n'ebirala byonna ekintu ekyo nno kituzaamu amaanyi ate kitulaga nti nno gye tulaga ebintu bijja kutambula bulungi n'olwekyo gwali eyo twesige tukwase omwana wo otugambe nti anze omwana wange ebyenjigiriza ebyempisa ebyobuwangwa byonna omwana wange mumutendeke tujja kukikola wootuuka ku katemba music dancing and the drama era ndaba kusaawa awo mukaaga ogende kusanga bakubandongo kusomera ogende ku sports omwana alina okukulira mu bulamu obutuufu buno obulamu bw'okwekubagiza obulamu bw'omwana okubeera ng'ali ku step mother ewaka wano waatuuka wano abeera ng'ali mu nsi ensuubize amina yesebo olunaku olwaleero tuyina omulamwa gw'amaanyi nnyo gutukwatako nnyo ku mikolo ebintu bingi ebyapeninga mu mikolo bebibaawo naye nga times tetubimanyi ate nga twandiyize ate obaolya netutaddamu kukola nsobi za njawulo naye mbeerawo ne mwami Kaddu Mukasa okututotterera ebintu ng'ebyo netuyiga ate netweyongerako mwami Kaddu nina kibuuzo yesebo bamaama ne bataata nyongera okubeebaza okubeera nga mutuwagira kyokka neebaza nnyo Julix property consultant mutunzi wa ttaka ekyamazima oluusi anteekamu akasente n'ennyambala obulungi bwenti n'atuwa ku ntambula amafuta netubeera nga tusobola okutambula mu bifo eby'enjawulo Julix property consultant siyoyogayatunda amataka yoyo alina ettaka alina ettaka ebujuuko wano ku mitiana road estate number abeera agyetaaga oyagala 5 ku 10 oyagala 10 ku 10 ate nga kyapa ate alina n'ettaka eddala estate endala wakiso Julix property consultant ekyamazima singa obeesiga ti n'obeera bannaffe banabali ebweru bakadaama ng'otya famire okukubba
osobola okwatagana ye noleta loyawe naye naleta loyawe naberanga okola akasente ke eno depositinga kompola mu Jury Ex Property Consultant ate wotuka okumalayo ngakuwa ebintu bye bulungi nnyo musajja mulamu mwana mto mwana muyivu ebintu bya bikola mu mbeera eri professional yego oyinza okukolagana n'abantu abakyamu we wao si kyangu kale naye nga nyongera okusembayo oba okumaliriza bannaffe bali awo nakifuma babayita bajumalu real estate limited ano batunda ettaka sijja gayita mataka wabula liba ttaka we wao batandika ku ploti miliyoni emu kitundu kudda waggulu era ggwe ngoli okola akasente bambi jango besige nakifuma mayanga yanga mukono omumonna bayinamu ettaka jango bawagire ba Jumal Real Estate Limited bakuguza ettaka ngate ku bbeeyi ensaamu saamu ngate osobola nobaba olwokubanga bakubanja ku kibanja mpola ku ttaka eryo lyoba obaguze tetwerabira Central Lawrence University esangibwa awo Kampala nga kayanja ka Kabaka omwana asoma nga nakawe okamuyitako bulungi St. Lawrence University basomesa amasomo gonna ku university ku ddaala erya certificate ku ddaala erya diploma ku ddaala erya degree ne masters ekyamazima balungi bye bakola babitegeera ate bayivu ekyenjawulo kye nalaba ku St. Lawrence yes kiri kimu bali organized nyo era bintu byabaina mayi bategeka zibazes baina ngeje otegeka ebintu byabwe mu corporate way yes bali very oga ateba aniliza Central Lawrence University reception yayo nonji tebali mu kweko momma ebyemiza nyo bitufu nyo ate batekateeka omwana nga tagenda kunoonya mirimu wabula omuteekateeka okwetandikira w'ekikye St. Lawrence University awo webali awo obasangawo mu Kampala n'otwalayo abaana maliriza senior 6 maliriza senior 4 ate njagala kukola postgraduate degree byonna bisangawo alima wagonda atera nanyuka wewaawo nga kitetubeerekereza bamikwano ate video yaffe eddako mubeere nga mugyetaaga mugirabe bye bye.